nate tuweyanziza nnyo okusigala nga muli ku Sisters Empowerment Show. Mwebale kubeera naffe, kutambulira wamu naffe. Nga bulijjo olunaku omulamu ogwaffe olwaleero gugenda kubeera tukuuma tutya obutonde bw'ensi. How do we protect our environment? So, without wasting a lot of time, bulijjo tulina aba sponsors baffe, Urban Events, byebifaananyi ebirungi, camera video ennungi eno gye mulaba wobeera ng'olina omukolo gwo. Contact us, tujja kuleadinga ku Urban Events. Nga bulijjo nine munnange Daisy weebale kujja. Naawe weebale kukkiriza kubeera nange ne tutambuza ekintu kino. Tukitutte ku level. Okay. So, tetugenda barresaayo, mpozi tetujja kwerabira aba sponsors baffe. Tulina Lien's Bakery is one of our sponsors, Urban Events. N'essomero eddungi erisomesa abaana Namayumba St. Daniela Education Services. Mutwaleyo abaana muba contacting mwetegeke. Oluggulawo we bati amasomero mugende mutwaleyo abaana muyiike mu bungi tusange ng'ebintu byo biri clear tusobole okuba nga tusomesa ate abaana b'eggwanga. Nga bwe tugambye olunaku olwaleero naye nga tetunnatandika. Abalabe baffe tulina abantu bangi abalaba show eno naye tubakubiriza please subscribe. Tulina videos nyingi nnyo eziri ku mukutu guno ate eziyigiriza sharinga na munno n'emikwano gyo n'ab'enganda mulimu ebyokuyiga bingi. Subscribe, like, into practice. Bw'oba olina ky'oyizeeyo mu bintu bye tukugambye olwaleero tujja kusaba okiteeke mu nkola. Oleme kukoma mu kusoma naye nga ne mu nkola nakyo okitaddemu. Tujja kubeera basanyufu nga mutuwadde testimonies nti kino mwakiwulira ku mukutu gwaffe n'ofuna amaanyi agakikola. Video eno egenda beera mu Luzungu ne mu Luganda. Nga bwe tugambye olunaku olwaleero tuli omulamwa gwa okukuuma obutonde, environmental protection. Tukuuma tutya obutonde obw'ensi? Oba omuntu ali yatulaba yandiyagadde okumanya bwe twogera ku butonde bw'ensi ki ekyo kyennyini kye tutegeeza? Daisy. Weebale nnyo Lilian, mpozi ekigendo tukozesa video eno mu Luganda ne mu Luzungu nti waliwo ebintu ebimu terms ezimu nga za Luzungu nga kiyinza otukaluubiriza okuzinnyonnyola mu Luganda naye nga ate bw'oba okyogedde ekyokulabirako nti no environmental protection etegeeza ku preserving natural resources byebino ebintu Katonda bye yatonda mu butonde bwabo. Ekyokulabirako emigga, wildlife zeze ensolo ezibeera mu bibira mu nsiko, tuyina wetlands ze muyita entobazi, tuyina emiti, tuyina kwegamba ebintu bingi Mukama bye yatutondera naye ng'ate olw'embeera nti ezze ekyuka tuyina bye tuyita global warming mu kaseera kano. Ndowooza muwulira kye bayita climate change. Nti buli muntu agamba it is due to climate change that things are changing. So twagala okubimenyaamenyamu mu lulimi olwangu okugezaako okubabuulira kiki ekireese obuzibu buno era lwaki twetaaga okulaba nga tukuuma obutonde bwaffe. So y'ensonga lwaki twogera ku programu eno ku mulamwa guno naye nga environmental protection kitegeeza kukuuma butonde bwansi n'ebintu ebyo Katonda bye yatonda okulaba nti tetubijaajamya oba tetubyonoona kubanga bwe tubyonoona waliwo obuzibu bwe tujja okulaba ng'ekyokulabirako kati twafuna changes mu season. Luli edda twamanyanga ti January gwabanga mwezi gwa nkuba naye kati gwa musana naye kati ate oyinza okwesanga enkuba etonnya mu January mu gw'omunaana oba ogw'omumeka nga gulina kuba gwa nkuba naye ng'omusana gukyayaka. Waliwo n'ekiseera we tutuuka nga tuwulira ebbugumu lingi ndowooza waliwo ekiseera olwowulira ng'owulira ekiro. Kati ebyo byonna bireeteddwa olw'okuba nga tutaataaganyizza obutonde bw'ensi era mu programu eno mujja kumanya biki bye tukola ebisobola okuleeta okutaataaganya obutonde bw'ensi era y'ensonga lwaki tusazeewo olwaleero okubagamba nti wadde nga tubasomesa tuba empoweringa mulime mukole eki naye mugezeeko okula nga mukuuma obutonde bw'ensi. Mpozi oli yandiyagadde okumanya nti ani avunaanyizibwa ku kukuuma obutonde bw'ensi? Kati mu kukuuma obutonde bw'ensi kye mulina okumanya waliwo mu lulimi olusaayansa kye bayita fauna ne flora. Fauna bye bisolo, flora bye bimera.
So kati ffe ng'abantu naffe tulina okulaba nga tuko-existinga n'ebisolo n'ebyo ebintu. Okitegeera? Co-existence kwe kubeerawo nga buli omu abeerawo nga tewali amalirawo munne kwaŋŋamba empewo gye tussa. So bw'ombuuza nti ani ateekeddwa, olina okumanya ani afunamu abenefitinga mu kintu kino. So gwe ng'omuntu individuals olina okulaba nga oprotectinga ki obutonde bw'ensi. So kitukakatako ffe ng'abantu okukuuma obutonde bw'ensi. Kati yandibadde muntu yekka oba waliwo n'abantu abalala? N'abantu abalala kaakati engeri bw'osoma olumu ku mateeka gaffe waliwo constitutions oba amateeka agatondawo ebitongole nga NEMA, National Forest Authority, nago gawa ebitongole bya gavumenti obuvunaanyizibwa okukuuma obutonde buno. Ekyokulabirako tulina ebitongole nga NEMA, National Environment Management Authority, tulina ebitongole nga National Forest Authority, abo babibira, tulina ebitongole nga Ministry of Energy, abo baki bintu nga masanyalaze, tulina ebitongole nga Ministry of Water and Environment, abo mazzi byennyanja. Kati kwegamba waliwo n'ebitongole ebirala bye tuyita organizations, naye ng'ogyeko n'ebyo tulina n'ebitongole bya nakyewa bye bayita NGOs. Tulina ebitongole bye tuzze tulaba kaŋŋamba ebikola ku nsolo z'omu nsiko, WWF, tulina Uganda Wildlife Authority, tulina kwegamba ebitongole bya njawulo nga n'abantu abateekeddwa okukuuma ebintu ebyo yeffe nga tuyambibwako n'ebyo ebitongole. Kaakati ensonga lwaki tulina okukuuma obutonde bw'ensi? Lwaki tulina protecting environment? Why should we protect our environment? Mpozzi ansa eri emu naye nga tugenda kuwa ebyokulabirako ebyenjawulo. Tukuuma obutonde bw'ensi olw'ensonga nti Katonda yatonda obutonde nga bulina okubeera nga bwe buli, naye nga ffe tulina okubuprotectinga mu Luganda okubukuuma okulaba nti tububeeramu mirembe, oba n'ebisolo bububeeramu mirembe. Kati ng'ebyennyanja ng'ebyo muwulira ebyennyanja tebikyalabika, edda byalinga bya layisi naye kati byafuuka bya bbeeyi. So kitukakatako okulaba nga tukuuma obutonde bw'ensi so that we preserve those natural resources. Natural resources nazibagambye, tulina wildlife. Wildlife Uganda kweyimiridde tourism, forests, ebibira tulina okubikuuma kubanga mu bibira mwe tujja enkuba. Mu bibira they act as wind breakers, emiti. So ebintu bino tubiprotectinga kubanga birina omugaso eri ffe abantu n'ebisolo. Kati jjukira nti no emiti giriko eddagala, so bwe tugenda ne tutema emiti tuba olumu tusse the medicinal value eri mu eyo natural resource. Ate jjukira ne gana amadagala agasinga kati ge tufuna mu malwaliro nago bagajja mu miti. Kwegamba bw'oyogera ku natural resources tetuggwayo ebintu bingi nnyo. Nkugambye tulina ebyennyanja ng'ebyo tulina nga like water bodies okusinziira nga Mukama bwe yatonda ensi. Ate bwe tuprotectinga environment oba obutonde bw'ensi kiyamba ebintu ebyatondebwa mu kubeera mu kintu ekyo okubeerawo. Habitation, you know. For example, bw'otema ebibira ebisolo biba tebiina gye bijja kukola ki kubeera. Bimaliriza bizze mu mayumba g'abantu. Owulira abo abantu ababeera kumpi ne national parks nga bagamba nti nno enjovu zaatulumbye oba biki. It is because abantu batema amayumba gaazo nga byebibira nebisalawo okwenoonyeza gye bikola ki ebiraga. So we preserve the environment so that the natural resources there are protected to inhibit ebintu ebina okubeeramu. Tulina emitendera kale emitendera emeka gye tusobola okuyitamu okukuuma obutonde bwaffe. Mpozzi nga tetunabagenda ku mitendera, natural conservation kwe kukuuma obutonde mu bunene bwakyo. Environmental protection and natural conservation olumu babikozesa nga kyekimu. So tugenda kutunuulira mu bugazi bwakyo okukonsavinga, okulaba nti obutonde tubuleka mu ngeri gye bulina okukola ki okubeeramu. Olw'ensonga nga bwe tugambye tulina emigaso mingi gye tubifunamu. Tufunamu emmere,
tufunamu empewo eno gye tussa abamu ku mmwe mujja kurealizinga no bwe twabeera ne covid nti oxygen bamutunda miliyoni 10 bwe tujja okumanya obulungi bw'obutonde buno nti bwola oxygen tumusiza ku bwerere naye ekiseera kyatuka ne tuba nga tumufunira ku ssente za waggulu ng'ate tetuziyina so yensonga lwaki tulina okukuuma obutonde bw'ensi ate naffe okusobola okubeerawo so engeri nnyingi ze tusobola okuyitamu okulaba nga tukuuma obutonde bw'ensi emu ku yo kwe kulaba nga tukuuma ebibira forest conservation and protection nkulu tugenda ne tuwulira abantu batema ebibira mabira bamutema bano bazze basanze ekibira ekirala bakitemye naye ebirungi mmwe mufunamu ebirungi ebiri short term nti mufunye embaawo n'ofuna ssente naye ng'ate long term result egenda ku affecting a generation from your generation to the next generation kubanga bw'otema ekibira ate tozzaawo omuti mulala so effect eyo gye tuyita global warming nti kati omugaso gwandibadde nga guva waliwo kaleeya akali awo mu bbanga akatuprotecting okulaba nti omusana bwe guva eri waggulu tegututuukako directly katutandisa okubiwulira kubanga tutema ki ebibira so one of the ways gye tusobola okukuuma obutonde bw'ensi kwe kulaba nti nno tusimba emiti n'ebibira era nti kyemuva mulaba ng'ennaku zino gavumenti egamba buli muntu yenna gwe bakwata ng'atema ekibira oba wazimba mu kibira babagobaganya so yeyo engeri ki emu engeri ey'okubiri tugiyita soil conservation okukuuma ettaka olaba waliwo abantu ababeera mu bifo ebimu nga ababeera eyo ebuduuda n'owulira nti ettaka lyabumbulukuse eribumbulukuka naye era balina engeri gye balina okukikolamu okulanga ettaka eryo terikola ki teribumbulukuka ne bw'oba ng'oli ku lukalu ŋŋaano bwe tuli waliwo kye tuyita soil conservation in such a manner nti mugenda mulimu ensalosalo mu bitooke nti enkuba bwejja terinaazaawo lyonna n'erikola ki n'etwala n'obugimu bwayo jjukira topsoil yebeera fatayo so okulaba nga mukonsavinga ettaka mulikozesa bulungi nti mu bifo ebimu biri ku lusozi engeri yokka gy'osobola oddikuumamu kwe kulisimbako kangamba emiti that is also soil conservation ensonga lwaki abantu abamu baba balimira ku lusozi bakola nga terrasobola okukuumamu obutonde bw'ensi enkulu ennaku zino gavumenti yaffe gyegezaako okutu encouraging okukola is recycling. And I think you've heard of these recycling factories. Recycling kitegeeza kukuba ebintu nga plastic ne mubikolamu ebintu ebirala ne mutabisuula n'obuveera. Ekyokulabirako mu Uganda abantu bangi basuula nnyo ebiveera mu kkubo mu nnimiro kati n'otuuka wano nga bwe tutudde wano mu kasuku kaffe ng'olaba obuveera buubwo kati obuveera obwo bulina engeri gye bupreventing amazzi okuyingiramu mu ttaka. Ensonga lwaki baali baagala nabbuwera era babuwera naye nga nkyalaba bungi ekigenda mu maaso balina kye bayita mayina ekika kye bamanyi nti kyo bwe kigenda mu ttaka tekyaffectinga nnyo ki mutonde. So ennaku zino gavumenti ebadde ekubiriza nnyo abantu okutandikawo factories ezirecyclinga obwo obucupa ne mubukolamu kaŋŋambe engatto niidiina obuveera ne mubukolamu ebintu ebirala eby'omugaso ne tutabisuula era nja kukubiriza nnyo abantu abali abanoonya emirimu egy'okukola. Recycling is one business esobola otukolera wano e Uganda. We have not embraced it but bw'onooba nga osomyeko ku mawanga amalala balina engeri bo gye ba protecting them their environment by encouraging recycling nti bw'ogula akacupa ka mineral water bakusaba ssente nnyingi ate bw'okazzaayo bakuwa ssente okusikiriza obutakakola ki obutakasuula. So I think that is one way our government can also try to conserve the environment. Then engeri endala of course engeri nyingi waliwo waste management yali ati awana e Uganda tulina omuze bw'oba osuula ebisaaniko by'ofumbyemu endagala obuveera obwojje mu supermarket obucupa byonna obisuula mu dustbin emu n'omala n'obikwata n'ogenda n'obisuula nga wali byonna amacupa kati nga gali bwolaba amacupa gali obuveera byonna n'obisuula awo n'obigatta wamu naye ng'ate wandibadde obyawula weebale nnyo. So mu nsi endala bw'obeera nga
odisposinga yo waste wabeerawo dustbin ya plastic n'obuveera newabeerawo dustbin egendamu waste zino eza kitchen newabeerawo neyo egendamu amacupa agatika so bo kibayamba okubi recycling oli gwe mbadde nkugamba nti bino biri recyclable era bwe batuuka okujja okukima ebisaaniko bwe babisanga biri mixed tebabitwala kati naffe wadde ebyaffe tebabitwala tulina okuyiga engeri gye tubi managingamu ate ne tulekeraawo n'okwokya ebisaaniiko ebyo kubanga buli lwe tubyokya ogwo omukka oguvaamu gu affectinga the environment. Yes, so waste management is also another one, but lastly and not least tulina avoiding pollution. Pollution mwenna mumumanyi mubaddeko mubadde mulabangako ogwomuka oli nakugamba nze nina factory endi ekumpi naye oba ekola plastic oba ekola biki ngeleeta ogwomuka gutu affecting obulamu bwaffe health wise naye gu affecting an environment. So ebiseera ebisinga ffe abakola mu bya obutonde bw'ensi kubanga nze mbadde n'omukisa nti undergone training mu bino ebintu ebisolo ebibira ebyo byonna to encouraging nnyo abantu nti bw'obeera kumpi n'omuntu nga polluting environment muwaabire akwatibweko okulaba nti tukuuma ffenna obuki obutonde bw'ensi ate n'abo abalala ba polluting nga balina allowable level nti bw'oba olina factory ng'eyo olina okutubuulira plan ogenda ku polluting otya at what level, what mechanisms do you have in place. So pollution is another, controlling pollution is another way gye tulina okukola ki okukuumamu obutonde bw'ensi. naweerako nti n'emmotoka enkadde nazo ziyitera okuleeta omukka ogwo omubi especially mu cities ezisinga baba babala water air quality so ogenda okwesanga nga busy towns air quality yaayo eri nga si nnungi nga teyitawo loza ensonga lwaki oba bakkiriza kati Uganda nti basaleko ku myaka gy'emmotoka eziyingizibwa mu ggwanga. Yes, because as a motoka emitting a carbon dioxide levels mu environment. Era gye weegendereze bw'obeera n'emmotoka eyo enkadde bw'ereeta omukka kino kye tuyita ekikka ne bagamba emmotoka ekuba ekikka kiringa kyafumbire bw'ogubeeramu gulina engeri gwejje kusonsomola mu nnyindo. So okwo kusonsomola kulaga gw'olaba omuntu naye ate air naye ebeera ki polluted. So yensonga lwaki gavumenti nayo yatandise n'okulekerawo okuleeta emmotoka ezo enkadde ate era n'enkadde baziteekako omusolo mungi okusinga emmotoka empya. Waliwo ekirala tetuyinza kwegamba ebintu bingi nnyo naye n'ekisinga obukulu kwe kulaba nti abantu tubasomesa nga bwe tuli wano olwaleero public awareness and sensitization nti tuteekeddwa okubuulira abantu obulungi obuli mu kukuuma obutonde bw'ensi nga tugenda tubasomesa mu misomo egy'enjawulo. Muyinza obutagenda mu classroom nga bwe musuubira naye kati era nga bwe muli kweno program era tuli mu kubasomesa na kuyiga nti no tulina okukuuma ki obutonde bw'ensi. Abo bonna abaagala okulya ssente abali bakaashi basireyazi temulina ngeri gye mugenda kusilayinga ng'obutonde bw'ensi mu bwonoonyi oba nga abantu babwonoonyi. Kyemuva mulaba ng'ensi ez'ebweru ziyina ebyo ebintu biwinta nga ekiseera kituuka obudde essaawa 7 obudde ne buziba ng'obudde bunyogovu nnyo naye ffe Katonda yatutonda nga mu nsi yaffe Uganda yatuwa a very good weather and I think that's why our country was named the Pearl of Africa. So we must protect it jealously because tetulina walala gye tugenda kujja mukka gwa bwereere mukka mulungi weather nnungi omusana bwe gwaka mu bulungi enkuba bw'etonnya kigero kwegamba ne tubeera nga tuenjoyinga obulamu bwa bulijjo. Ate nga ne species z'emiti tuziraba mingi tosobola kutambulako okuva wano ne wali n'otafunayoko ku muti. Kati olaba covid bwe yajja covid bamukola mu miti gya wano mukuza nnume abasinga mumumanyi n'emitiititi emirala kati kyova olaba nga bwe tugitema tuba tufiirwa n'ebyo ebintu bwe bityo ng'eddagala. Ate naffe bajjajja baffe abaseera ebisinga bagendanga bugenzi mu nnimiro nga wano n'afuna omuti ogwo n'agugyako ekikoolo oba eddagala n'afuna eddagala n'ebyogero by'abaana biki ebintu bwe bityo. So tubibuusa amaaso naye ng'ate bikola ki bituyamba. Kati ekyo ekintu kikwatagana
ensonga lwaki tulaba environment yaffe ng'ekyuka. Abalabi abali abatulaba bamanye lwaki tulaba nti engeri gye wayogeddeko ku season wali nti idda twakulanga nga bamanye January era bagitumanga n'amannya nti gatumya, meaning nti yabeeranga ya musana nga gwabera no in January in Luganda yabeeranga ya musana yankuba so kati ogenda okwesanga January ng'ate kyetwali tusuubira ate si kyekyo. So lwaki essaawa eno environment yaffe ekyuse tebikyali predictable ng'ebyedda. Kati ensonga ziringa 2-3 naye ziyinza okunkalubiriza okunyonyola mu Luganda. Naye one of the reasons is we have depleted the natural resources. Depleting tumazeewo, tutemye emiti. Yes. Wetlands tuziyingiddemu tubikako ettaka ne tutandika ate okuzimbamu, tusimye omusenyu gwonna ne tugumalayo mu nyanja, tutemye emiti, tuse ebisolo byonna tubimazeewo. So we have depleted the world kubanga n'ebisolo ebyo byemulaba birina contribution gye bikola mu environment. So buli lwe mugenda ne mubitta, oli atta enjovu n'ayagala okufuna ivory, ebyo byonna byonna y'ensonga lwaki kati n'amateeka makakali okusanga ng'otemye ebisolo oba nga olina kyokoze ku bisolo eby'omu nsiko. Oli n'akubuuza nti lwaki ensolo muzikuuma nnyo okusinga abantu? But because they have an environmental contribution, so we have depleted all those natural resources, and for that is our why own benefit. Yes. Nga tetulumirirwa abantu balala ne generations ezinajja. Kati because of that, there is what we have experienced abantu kye bayita climate change. Climate change mwenna mukiwulira, abamu tebakitegeera bulungi, but I know you when you hear these discussions ogenda okulaba nti kitegeeza enkyukakyuka mu mbeera y'obudde. Kati ffe tetunnakifuna bulungi naye mu nsi ez'ebweru bo baakifuna dda, era bagezaako okulaba nti nno bateekawo measures okumitigatinga, okukendeeza ku bintu bino bye tukola through human activities, kubanga ekireetedde embeera y'ensi okukyuka by'ebikolwa bye tukola. Tulima bubi, tufuuyira eddagala, tutema biki, kwegamba ebyo byonna bye tuzze twogera. So one of the reasons why the environment is changing is depleting. The other one is global warming. Kati effect engeri gyeri felt everywhere globally egenda affectinga n'ensi zino endala nga eyaffe. So global warming naye alina engeri gyatu affectinzeemu, and therefore we have experienced this in our countries in several ways. N'ensonga endala is loss of biodiversity. Biodiversity nga bwe nkugambye ebintu bingi ebiri involved. Mulimu ebisolo, mulimu ebimera, mulimu biki, mulimu abantu. Kati tugenze nga bwe nkugambye emiti, oyinza okusanga guno omuti bwabeerangako bisolo bw'ebiti kino ekibiri mwabeeranga. Kati ebyo byonna tugenze tubikola ki? Tubitta. Akitegeeza ezo bye twandisenga species oba generation y'ebintu ebyo okusinziira. Kati edda twawuliranga emivule, emiti gy'emivule oba n'ebiki, naye kati essaawa eno ogenda olaba ng'oginoonya nga tokyagulaba. N'ebisolo ebimu ebyabeerangawo edda because baatemanga emiti ne bidduka oba ne bidda awalala, so kati si kyangu kyakulaba ebintu bwebityo. So naye ng'ekireese bino byonna is the different human activities bye tukola. We pollute the environment, tukozesa chemicals, tusprayinga buli kaseera ennaku zino owulira buli alima fuuyira olumbugufuuyira totawaana. So because tutemye ebibira, that is deforestation, twagala kuzimba mayumba tekawo goloofa. Tugenze mu nsozi yonna yonna tuzifuukudde ne tuligira ettaka ne tulikola ki, tuliseeteeza tusobole okukola ki, okuzimba ku nsozi ezo. Naye ng'ensozi ezo nazo zirina ki, advantages. So zezo ensonga lwaki environment yaffe obutonde bw'ensi butandise okukyuka. Era abalabi baffe tubajjukiza nti mukyalaba the Sisters Empowerment Show. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Naye tujja basaba nti mukola bino byonna, oba olima oba okola kigezaako okulaba ng'okuuma obutonde bw'ensi. Ku byoyogedde, what are the major challenges that are affecting our environment?
ngenda kusooka n'abantu kye batatera kuteekako nnyo essira. Tulina kye tuyita noise pollution. Okimanyi nti ne noise pollution is a challenge. Oyinza okusanga abantu nga balina ebintu bye bikola naye nga polluting environment through noise. Ekyokulabirako abantu abakuba endongo. Nga noise eyo eri too much. So that one also affects the environment. Ojja kubuuza how. Ebisolo bibeera omwo. Waliwo obunyonyi nga bw'okuba wano endongo ngambe nga tuli wansi wa muti. Ebinyonyi tebisobola kubeera bijja kukyaluka ate bigende. So noise pollution is also one of the challenges that we experience. Although abantu bakiyisaako amaaso naye ennaku zino NEMA yatandika okukwata abantu polluting the environment through noise. Nagweno musango. Ogenda n'oloopa ssebo ne bajja ne bakola. Balina n'okupima noise levels. Kyoba olina factory ng'eyo ng'olina ky'oproducing naye nga kikola noise, nakyo kikola ki? Kati tulina water pollution. Water pollution yebyetya. Eyindi mu ngeri ya njawulo. Recently nali ndaba TV n'endaba ono LC5 wa Kisonga ayogera ku kusima omusenyu mu nnyanja eyo. Ng'olaba engeri abantu gye bagenze ne basimamu ennyanja ne bateekamu ebinnya mpompogoli babiyita ki? Mpompogoma z'ebinnya mu nnyanja. That is one. But two, waliwo n'abantu abakola factory ojje mwegendereza ensonga lwaki baagala nnyo zikola mu wetland basobole okulaba ng'ebintu bwe babiyiwa mu mazzi ago bigende. So that is water pollution. Ate nga birina effect gye bikola. They are chemicals. Kati gwe bw'ogenda amazzi ga wetland gesengejja ate ne gagenda mu natural resources eri gye tujja amazzi ate ne tuganywa. Ne tulyoka tufuna endwadde nga kansa biki n'ebintu ebirala bye tutakola ki bye tutamanyi bwa gye bivudde naye nga bivudde mu bikolwa byaffe. So that is one of the example of water pollution as an environment challenge. The other one is waste and land pollution. Ekyo nakyogeddeko dda. Ebisaaniiko mubisuula mutya? Mubyokya. Mu nsi ezimu tebakukkiriza kuwokyayokya busaaniiko wano mbusimanye omaze okusaawa obukuŋŋaanye obwokye. It is an offense. Because ebintu byo byokola n'engeri gy'obikolamu birina engeri gye bi-affectinga. Naye ffe wano mu nsi yaffe osanga omuntu ng'akuŋŋanyiza omuddo gwe agwokyeza, omukka gugenda wa banneiba guyingira mu nnyumba gukwaffectinga. Ate nga olaba omuddo ogwo ate ng'oba osobola okuguzanga mu bitooke mu nnimiro oyo ne gumawukinga n'ogubikusa. Kati the other challenge is climate change. Climate change is a whole topic, naye enkyukakyuka mu butonde bw'ensi is a very big challenge. Era tuleetedde n'ebintu nga shortage of water. Mukimanyi nti nno waliwo ekisaawe kyatuuka ne bagaa nti amazzi mu Lake Victoria gagenda oba gasse ate olula ne tuwulira nti nno geeyongedde waggulu ne gagenda ne mu mayumba g'abantu. Ekyo kyonna ekireese ebyo is climate change. Nabagambye ne ku loss of biodiversity nembagamba ne ku waste management. All those are the different challenges we have. Naye nga biva ku ki? Ku climate change. Waliwo ebisolo bitakyasobola kubeera mu mbeera ezimu. Mwatema ebibira kati tezina we bibeera. So eyo species egenda ekola ki? Eggwawo. Ne tubeera challenge endala wano mu Uganda eri very obvious is deforestation. Okutema ebibira. Abantu batema buli muti ne batema n'omuti gw'omupaapaali. Kubanga ayagala kukola enku, abalala baagala kukola manda, abagala kusetolinga, abalala bagazimba mayumba. So deforestation is an environment challenge. And then waliwo ne kye tuyita genetic modification. Muwulidde ebintu bye bayita genetically modified products. Ebyo bagenda bagattagatta ne bagamba nti bino eggi kati bya plastic. Ne mugamba nti bw'osimba ono kawo akulira mu myezi 2 ate omulala akulira mu myezi 6. So that genetic modification in itself is a climate change. Ebyo ebintu birina effect ku environment kubanga engeri gye babikolamu olumu birina chemical composition. Erina engeri gye affectingamu ki obutonde bw'ensi. So bannange tubeereyo nga tukola ebintu wadde abasayansi bavumbula kino ne kiri naye nga mumanye nti ebyo ebintu birina challenge gye bireese ku ki obutonde bw'ensi. Oyogedde ku genetic change kubanga waliwo ennaku zino okusinziira edda twalabanga nga bajjajjaffe
balimanga kasooli ebijanjaalo naye nga ku ebyo we babi harvestinga ne batoolako ebyokulya naye ate nasigazaawo byanazaamu mu nnimiro naye ogenda okwesanga nga ennaku zino tokyasobola kujjawo babijanjaalo bakasooli oddemu yennyini ez'ensigo oggyeko okoleki ozibe kitegeeza nti nutrients ezo ezaabeeranga muli ziba zikoze eki zifudde ovuiki nga zaalinga ziyambako ne ku ttaka ate n'ekirala okufuuyira bw'oyogedde ku ekyo n'enzijukira okufuuyira zino genetically modified products ojja kuwulira enembogo okukula olina ogifuuyira ennyaanya fuuyira emirundi 6 owiiki those chemicals ze tuteeka mu ttaka ziyina engeri gye zitale natural chemicals so these genetically modified products have an effect on our environment. Temwerabira ku subscribinga, ku likinga, ku sharinga, comment. Muli bawuliriza balungi mweyongere tukyagenda maaso. Kakati Daisy, what are the major causes of environmental problems? Of course obyogeddeko byagala okufaanagana naye what are those causes? Deforestation namwogeddeko dda kutema ebibira, overpopulation wano mu Uganda oba ne mu nsi endala oyinza okusanga of course wano we are not overpopulated person naye waliwo ensi nga ziri so overpopulated ng'abantu bebeera kumukumu and kitegeeza ne activities zebakola zi affecting ki environment. So overpopulation is another issue. Mininga kyeki mu Luganda okusima okujjayo minerals mu ttaka. Yes, mining is another cause of environmental nti onoonya gold kati olaba gold abeera wansi mu ttaka so balina okusima ettaka bamutuukeko. So kati like that is also a cause. Era bw'onoogendayo mu birombe gye basima gold ojja kulaba ng'ettaka lyonna lyafaafaagana dda balitaddemu ebituli. Waliwo energy production, for example bw'ogenda nga eyo mu dams oba abantu abakola projects ennene nti bano bazimba baconstructinga oba balina kintu kye basika amasannyalaze ng'ago biki ebyo byonna birina engeri gye bi-affectingamu ki environment. Ne wabeerawo ne natural causes. Natural causes nakugambye ku buduuda abantu b'ebuduuda nti ettaka ne libabundikira waliwo ag'amataba ne wabeerawo n'enkuba ennyingi ennyo eyitiridde ogenda okwesanga nga environmental challenges wano ze tufacinze mu Uganda ate recently tugwenze n'okwesanga nga bi-increasing nga gwekimanyi nti edda eggulu lyalwangawo kuba abantu nga bwe likuba abantu nga owulira bagamba mbu bamusindikidde eggulu ne limukuba naye these days tuwulira nnyo lightening nayo. That is also one of the effects etulaga nti the way and activities that we are doing are affecting the environment greatly in that it is coming back to us. Andi bati bagamba kyenawulira eggulu okuba that Kaspark bakye kandigenza oba nga muti ate kasanga muntu oba nyumba oba kikyo balaba ennyumba ezimu zibeerako ne lightning conductors ebyo. So bintu bikulu nnyo bye tulina okumanya okumanaginga n'okuavoidinga. Kakati nga twogedde ku causes ezo causes nga bw'ozogedde wabeerawo ne effects. What are the effects, major effects of environmental challenges? Effects already nga bwe mbadde twogera era tuze tubikoonako but briefly kantandike n'ekizibu. There is what we call ozone layer depletion. Waliwo ozone layer keka bubi ndowooza akali eyo waggulu eyo nti era abantu balaba nti omusana bwe gwaka tegutujjaako ne gutukuba. Abaali bagenzeeko mu nsi z'ebweru bwe bagenda mu kye bayita summer waliwo kye bagamba nti omusana gutwokya direct heat owulira ddala nti omusana gukwokya guno omubiri n'owulira nga omuntu ali ku sigiri. Baba basiiba ne bateekako ebizigo oba ne mu swimming babeera mu n'engoye tebaagala kwambala. Naye ng'ate ffe twali tetukiina naye tutandise okiwulira ogwo omusana gw'owulira nga omusana gukwokyeza ne gukutuuka ku kawompo ate nno gukuleetera ne kansa. Weebale. Kati ekyo ekireese ekyo omusana omungi ennyo okuba nga tuguwulira directly is the depletion of that ozone layer. Keeka akabubi Katonda ke yakola akaali ka protectinga omusana enkuba bwe kuba gujja naye kati byonna bitutuukako butereevu. So that is one of the effects. Effect endala tulina
ebintu ebivudde mu kwonoona environmental degradation bingi tubyogeddeko. Ebyo byonna deforestation, ebimera tebikyakula mukozeseza nnyo chemicals, musimba omuti gwa ova ne bugaana okuteekako emiti gya ffene n'avaamu ng'oba ali ata n'ofuna omuti gwa muwogo nga munene bwe guti naye nga teguwooma. So all those are the effects of what? Of environmental change and depletion. Naye tulinayo n'ekintu ekirala kye tutasobola kubuusa maaso, obulamu bwaffe. Human health has been affected. Mugenda ne muwulira omuntu n'akugamba nti nze bwe mbeera ennyo mu musana ngenda mpulira nga agenda okuzirika. But n'ekirala waliwo bino ebintu bino bye tugambyeko pollution and those chemicals, they have effect ku bulamu bwaffe. So at the end of the day tuwulidde abantu bangi abafa cancer olw'ebintu bye tulya naye nga bivudde mu environment yaffe. Tukozesa nnyo chemicals, lifestyle yaffe yakyuka, naye ng'ezo cancer zonna ze tuwulira edda twaziwuliranga mu bazungu, naye ng'ekisinza ozireeta is coming from the way we are using our environment. Then lastly, kubanga ebirala nzize mbyogerako, ettaka lyaffe lifudde terikyalina bugimu. Edda wakeeranga ku makya n'ojja n'olima n'okozesa obusa bw'ente n'okozesa obukuta bw'enkoko n'olima ebintu byo. Naye kati tewali muntu asobola kulima nga tafuuyidde nga tatereddeeko chemicals, fertilizers ezo ze muwulira, genda ogule NPK, genda ogulaani, okole ki? Oteekeko. Kati that infertility of the land has been created due to lack of protecting our environment. So those are some of the problems. Byensobola okubabuulirako. Ako nno kanzijukizaayo omukyala eyo yagamba ye asimbye emicungwa ewuwe naye bukyanga ateekayo tewali gumugumeza. So kati awo simanyi kyandibanga kiri ku ttaka oba kwegamba nutrients nazo teziriiwo. Nja mugambako awulirize naye yeetereeza alabe. Kati ayinza okuba nga alina kati kutandika naye kozesa ki? Fertilizers. Ayinza okuba nga badde takozesa bijimusa bino bizungu. Kubanga ti ebiganda twabivaako tugamba tebikyalabika, abantu tebakyalunda n'ebigiringa ebyo. Twagala byangu n'ofuna obuweke n'oyiwayiwakaawo ekintu ne kijimuka. Kubanga edda actually ubatu wange we twamalanga maybe okulonda obisusa ebijanjaalo teeka mu lusuku ogenda olaba ng'enkeera ennaku wiiki nga byonna bizzeemu byemezezza nga tebikyaliko nti ate genda ogule ki? Fertilizers. So kakati nga bw'oyogedde ku challenges ezo. So how do we protect the environment? Tukuuma tutya environment tubeere nga tuganyulwamu okusinziira nga bw'oyogedde? Mpozi nga sinagendawo abalabi baffe mukyalaba the Sisters Empowerment Show. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Lillian, this is one of my best topics, environment. I love the environment. I'm an environmentalist and I think that's why we chose this environment. Yeah? So, tukuuma tutya obutonde bw'ensi bannaaye nga tuyita ku mukutu guno nja kubasaba buli asobola asimbe endala nga bwe tugambye tukendeeze ku kukozesa chemicals. Tulina okuadoptinga means nga using bazita batya? Reusable bags. Paper bags. Waliwo ekisaawe kyatuuka gavumenti netugamba obuveera buweze bannaye. Okimanyi nti abantu babeeranga bayomba mu maduuka kakati ebintu tunabiteeka biki naye ng'ate gavumenti bwefuuka serious negamba obuveera buweze tusobola okukozesa ebintu nga paper bag kubanga paper bag yo bw'ona ogisuula tejja kukola ki? Ku affectinga. Naye wadde nga tukozesa paper bag tulina okukendeeza kukozesa empapula. Okimanyi nti n'empapula nazo zirina effect ku environment. Era ensi ezikuze nga zimaze okwegendereza engeri gye balina okukuumamu obutonde bwabwe obw'ensi, they are becoming paperless. So that's why you see these days nti ebintu byonna biri online. Tolina ku printing anti receipt yiino biki byonna obifuna ki? Okukendeeza ku use of paper because that is also another way. But I must not forget that we can use environmentally friendly practices. Ezo practices nazikugambye olima otya, okozesa ki, bw'oba ozimbisa ki. Fe wano e Uganda tugenda ne tusima omusenyu, amayinja, byonna. All those are natural resources we are depleting. Ekiseera kijja kutuuka abaana b'abaana baffe nga tebalina bye bazimbisa. So we must adopt environmentally friendly practices. Ekyokulabirako bw'ogenda mu buzungu ennyumba zaabwe za plywood. Tosobola kusanga muntu shell yokka yezimbiddwa neki
ne buloka naye kati ffe tufuna ettaka n'okuba ettaka, that is a natural resource. N'ofuna omusenyu n'ogenda ku seminti agomayinja, buli kintu kyonna ky'okozesa butonde bwansi. So tulina okukozesa environmentally friendly practices, tuzimbe ennyumba ezinaasobola okulaba nga tezimalaawo obutonde bwansi. But lastly, we must learn to sensitize abantu Lilian, era nga tukozesa omukutu guno twagala obakuliriza abantu abali bannange nga tetunnaba kukaaba nga nsi ze mulaba Dubai. I will give an example of Dubai. Dubai is a desert, Lilian, you know that. You were there. I saw you there one time. Nakula ku Facebook. Naye nze Dubai nagisomako nga balaga it is a desert. Naye ate beerwanako okulaba nti balina obubirabira ke bayita forest. Ogenda okutuuka e Dubai ne bagamba that is the natural forest. You can laugh. Natural forest eringa obuti ndowooza bulinga 20. Naye kati ffe ebibira byaffe tukoze eki? Yes, and we are now not in position to adopt methods like irrigation. Nti ffe tujja kufukirira, osanga omuntu e Dubai nga kafukirira ke bayita forest. Akafukirira buli kumakya ku ssaawa 7 irrigation. Naye nga ffe abantu tetubasensitizinze nti bannange ogwo omuti gwotema ogwo gwatunzi gwa mugaso. So nga tukozesa omukutu guno tujja basaba bannange musobole okulaba nga mukuuma obutonde bw'ensi. Awulidde ekigambo kino kituuse ku munno. Bw'olaba nga munno alina ekintu kyakola ekisobola okwonoona obutonde bw'ensi, mugambeko. Mukozese emikutu gyonna gye mulina okulaba nga tuprotectinga obutonde bw'ensi, kubanga bwe tunaaba tetulina environment nnamu, naffe tetujja kubeera balamu. In summary, ab'oluzungu baddiremu conclusion. In conclusion, I would call upon everyone who is listening to us to share with others that there is an urgent need for us, all of us. It starts with us in our homes, in our environment, wherever we are, in our offices. We have to train our children to protect our environment. Our environment is our motherland. Without the environment, we cannot exist. And we must coexist with other natural resources. Ffe tetujja kumalawo nnyanja ffe ate tubeerewo kubanga ennyanja etugasa, tufunamu ebyennyanja, tufunamu amazzi. So now, using this program, I would like to call upon everyone, wherever you are, please ensure that you're protecting the environment. We as the sisters, and using the Sisters Empowerment Show, we are going to dedicate programs, of course once in a while. So I think this is one of our programs, one of our awareness campaigns that we are going to do. Okwegata kumulanga kwa government to ensure that we sensitize the public of the need. I know abantu tebagala bino ebintu baba balowooza biri so academic, naye it's until lwolisimba ekitooke n'okiraba nga tekireeta ttooke n'otandika okwebuuza, nina projekiti yange nasimba olusuku naye amatooke tegakola ki? Ojja okutegeera nti no environmental protection nkulu. Nti bw'oba ng'olina neighbour nga alina emmotoka enkadde n'agireesinga omukka ne gujja, gusobola okuaffectinga abaana bo. Bw'oba olina neighbour nga alina factory ng'alina kyakola n'apollutinga environment, osobola okufuna obulwadde n'ofuna cancer. Oba amazzi n'agaleka ne gagenda mu myala ne mu nzizi zaffe. So it is our duty, and we are the primary duty bearers with the people, because ffe abakola ebintu ebyonoona obutonde bw'ensi. Yes. Tweyanziza nnyo Daisy, tweyanzeege otwagazizza environment era tujja kwongera okujaga n'ogiprotectinga. Otherwise temwerabira ku subscribinga, kiba kya bulyazaamaanya oba otulabidde ebbanga naye nga tosubscribinga bannange. Subscribe, clickinga ku ka red gundi akaliko subscribe, give us a thumbs up, like, share, comment. We are always here for you. Woba olina kyoyagala okuyiga okumanya, enamba zaffe ziri ku screen. Contact us, we are available. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege nga tuddamu videos ennungi za urban events. Contacting twazeemu emikolo gikyagenda maaso weetuli tujja kuddamu okubaweereza. N'abaana lockdown enaatera okuggwako, mutwale abaana ku Centennial Education Services, Kekisi obulungi, Lien's Bakery n'ebirala bingi bikyajja. Stay tuned, watch the space, we are here for you. Thank you, bye bye. Bye bye.